olunaku nga nyinza otolosa abaana bana. Natolosa nga bana Uganda n'abaana Kenya. Olubo kuleeta. Ne nkutuusa mu kiyumba kyange nkugambirawo. Ebintu ebi. Teri kwebakana musajja. Teri kufuna ne boyfriend ali wane Saudi. Ne nkukwata ng'omusajja gw'oyogera naye ali wane Saudi. Era o there and then nali njawukana nawe ne nkugoba ne mu kiyumba kyange. Obuzibu bwava mu kwesiga bantu. Singa saayisiga jazz. Singa kino si kirimu. Neesiga nnyo jazz ne mwemalirayo. Namwesiga nnyo ne mwemalirayo nga ndowooza ndi ku mukwano omutuufu ogwa namaddala. Naye ate n'akajja nkizuule kirabika nali ndi ku mpewo. Dokita ye anse etuddibwamu kubanga dokita yatugamba nti akola nabo. Naye ate saaya kakati atulaga mbu takola nabo tabamanyi. Kati dokita ffe bwe muntu gwe twali tusindikire ssente. Dokita agamba atya kati? Kati agamba mbu ye yali takola nabo. So yali akola kyekyo? Tetumanyi awo oba yali akolera kubanga yali atugamba. Ssente ze yabasabanga okola ebyo byonna era mugenda eri kukola mu World Vision. Naye kati zine sawa atugamba ye yali takola nabo. Ate luli yali nga atugamba nga atukubira n'ebifaanani. Ngali kawiri wiri nabo. Ngali kawiri wiri kawandiseko UN. Naye sawa ya kakati atugamba mbu takola nabo. So sente temwazi wanga ye. Sente twazi wanga dokita. Kati ate ya agamba takola nabali. Omuchara ya ngamba. Go directly at the UNHCR. At the reception and ask for Mwanga Ibra. Mwanga Ibra yani? E Kampala, jayaga tugende, kwanga na mugamba. Mwanga Ibra yani? Ya, nange simumanyi ya tulagiri ambu jetuba tugenda. Ya gamba nti, ekitongole kineno, chetuwali tugenda okukolera. Chiri kuchi, chiri wali ya kulule Yusufu. Echo. Chali mkutulagira, jetuba tugenda, tuja sinka na yono mvubuka gwebaita Mwanga Ibra. Tuogere na ikubanga ukumpe no informationi. Na mara mugamba, nti. Is it possible to give me my money? All I paid, aunali mugamba. Cellular number, ngatuga. Ne mugamba, okay ma'am, but give us cellular number and direct us to the office. Ne mulemeranga ko era information eri muno nga mulemera ko tulagirire office jaziri. Fe otunatuuka ku office tujja funa ekyokukola kye kiddako. Office nga aganyo zitu. Era yava ku simu nga tampadde office. Okubanga nga tampadde namba y'omuntu yenna gw'osobola okubira. Okubanga okundagira yandagirira awo wemba ngenda. Mbuze Mwanga Ibra. Kyenva mugamba impa enamba ya Mwanga gwe nakola naye appointment. Nasobola okummanya nti nzize kumulaba, nasobola okubeerawo, nannyonnyola ebiddako. Omukyala yava ku simu nga tatuwadde n'ennamba ya Mwanga. Kati awo simanyi. Mpaka kati, taddanga ku simu. Mwakomaddyo communicatinga naye? Twakoma communicatinga naye nga January 2022. Wiki ewedde. Nakati tuddanga mu communicatinga naye. So kyekiddakaawo. Nze nganze kyembadde njagala. Abanange tebasoma. Obulwadde bundi bubi. Nga bw'okyulira. Kansa ndowooza atuuse ennyooge. Andi bubi nnyonyonyo mpulira obulumi bw'amaanyi. Nze nganze kyembadde njagala. Omukyala nzirize ssente zange. Wano obo banjani, obo banja dokita, obo banja omuchalo oyo muzungu. Yono Justin ya yogerachi ba muchala uoli. Kubana vyo sibitegira. Na yeba munyaga. Justin yewe tuwa mubuza, Justin wateka mumika. Yatugamba ya teka miyonezi. Bili nechitundu dokita nazikolachi, nazimutera je naveranga na ye. Ya mubba chitono. Hayirati yateka munya na ekitundu. Bwe yatuuka wano bamukuba fine ya mitwalo nsanvu
n'agasasula gattako ne passport gy'atafuna roughly n'ayingira miliyoni 5 n'ekitundu. Gwolye wala. Nza asinga okuba ewala. Lw'abaana bali. Abaana. Nza asinga okuba ewala. Dokita ono dokita wa bitabo, dokita kimusawo. Dokita atugamba musawo naye nga kusinga akola mu camps. Camps z'aba refugees. Jakwa kubanga naffe bali batwale au kubanga wetwamala okubanga tupanga ebyokugenda South Africa. South Africa ne bajigala. Omuchara chava tuchusiza ora COVID. Chava tuchusiza na agamba. Naba pangi de muda Australia. Kati nga tuda Australia nga refugees. Kati wetu tukeyo tubeenga tusupply inge meremba refugees ba Australia. Nga watu yali deal. Ya. Kwa kati nebuza, che chidako, doktor agamba chisaweno. Esawa ya kakati, esimu ya... Okubonga ambye ya begana kati. Ye. Ye ya bega nambu ya itakula nabu. Na ya inengeje ya bafunamu. Na alio katukone kitinga yo. Na ya temu kusoka ngajatu gamba kula nabu. Era nebifana ni biatu wanga bona kula nabu. So no waliwo nebifana ni biatu nalinina. Na yes manyo wecha Dr. Mwechiri. Nga ayimiri denabu. Nga atulaga anti ye ali nabu bukolokolo. Na ya atesawa ya kakati atulaga amba. Nti ye takulanga nabo kate tumanyi which is which. So nebuza kicho zako oluvanyuma lw'okuba nti kubanga oyinza okwesanga nga bali bafere ekyo nakyo tosobola kirulinga utu bayinza okuba nga babafera bufezi kubali yako sente gwo ozaako ki sente ezo kwa bongama nti abaana tebasoma bali wano gwe kenyini wetaaga obujjanjabi nawe akasente tokalaba ne woli simanyi ogambye munywedde munyebuki. So sibitegeera kicho zako nze nganze chenjagala njaga dokita nzirize sente zange zonna zinateekamu kubanga zonna naziyisizanga ne mpulire erinyo yogera dokita yani ye dokita Asaba Newati ndi Asaba Newati Newati bweritu. Nze njagala dokita anzirize sente zange zinateekamu zonna. Zonna zinateekamu. Njagala dokita aveyo ayogera amazima. Oba yakola nabo batakolanga nabo. Fatudize sente ngene mudwali tekeko n'abaana bange mu ssomero. Nsasuleko ne mfune ne wembeera. Baya wano bansuza busuza. Kusuza aba kulisa olina abaana oli mu ate simuina nga bwe muyita tolina nabo mu bwe muyita mumenya just muzira kisa ya jetwali tubera olwo kubanti ngwe twajja twali tugula kuye ebintu kati ene nyumba kumpi tulinga era tusuza busa kwa twasasuza busa z'emitwalo 10 tejiri ko mwezi ogugumu alinga tusuza busuza kati nze njaga doctor je ampe sente zange zonna zinateekamu ngene nfune treatment ntwale n'abaana bange ku ssomero kyenjagala kyokka process ndaba mpanvu ddala okutwaliza wamu era kyendaba ekiriwaawo kuddiza sente zo singa dokita yebulankanya n'otaddamu mulaba ye bo bano banno baliwa ba Justin bani bo babivaako Justin ye nga Justin engeri gye nkunyonyodde nti ebibe byali bya love. Yetabiinaako obuzibu kubanga ne sente za passport nzaali zange okitegeera. Ye yateeka so ye bw'aba yadda n'akasente ke akalina. Bw'aba yadda nako aba akalina kubanga ne sente ze twali tuliira wano zaabanga zange. Bw'aba yadda n'akasente ke aba akakola ki akalina. Na yenga ye just yateka miliyoni waziraba. Bili ye zaagamba nti ze yajja mu nsawo n'ateeka muzaali ezi. Ezisigadde dokita n'abikola ki? N'abisootinga. Hayirati yateka miliyoni 4 n'ekitundu. N'agatako unateekako za passport miliyoni 5. N'agatako ne fine gwe baamukuba emitwalo emeka? Abi ansanvu. Na ateka kone zuno zebatu sawa yondo wuzi. Ye na agwa mura.
roughly million itano n'ekitundu. Geza akolachi zabanjibwa. Zabanjayo. Na ye nza ina percentage esingo obunene. Kubanga nze nali nasasula n'ebyabaana. Ate ne input wange nze yali munjiko kuwabwe. Atrobo bulungi tukyali ffenna ndozo wulira mukyala Romula eddala baliitandirire bakumanye ngamba libakumanye erire bali bakutuuma lala ndoza lala bakumanye Saudi ndoza kubanga lyali linnya ly'omukiyumba kyange abaana be nali hostinga Saudi abaana be nali hostinga bali bampita lala. Naye ebweru nze Romula ate mbawarabu erinnya eryali likole sente mbawarabu baali bampita Rahima. Ngero omuwarabu oluba omukubira n'omugamba Rahima. Rahima nga ye era amanya nti abakozi baalina abalina nga bava wa Rahima. Erinnya eryali lituna mbawarabu eryali lituna bannayuganda bannange eryali Romula eryali lituna mu kiyumba kyange nga nze lala. Singa Dr. Ono takudiza sente zo kyekiddako kubanga abali azamanye bangi tubamanyi kicho zaako nzizaako mumbeera gy'olimu zine sawa ekintu kyenzizaako si kiina lwansonga ndi ku kisenge ekikomyeye ewala ndi ku kisenge nga bw'okiwulira. Sina nti oba nti nyina ng'omuzadde wuno taata nti ngenda mukaabirira taata jangu nkwatiseeko simu yina. Muzeeyi wange mwami yalwala era ne bwe nabadde Saudi nga nze amukola ki amuyamba era ne bwe nagere ne munyonywa taata kati ngenda mu Australia ngenda kola kasente akawerako yangamba muwala tambula mirembe. Bambi yasanyuka nnyo. Era kati zine sawa okumukubira esimu kubanga alina pressure, alina n'omutima, alina ebirwadde bye. Kati ne munyonya yanagambye omuganda nkwega ye togamba taata. Ayinza n'okutuka n'afa ne tusigamu singa tetulina muzadde. Ne mugamba tomugamba, leka tubisootinga eno ebbali, temuwa na simu kubiraba bigwere eno. At least n'akwata yo akatono ke nankute ne mugamba taata gula ku nnyama, beerako bulungi okitegeera. Jema vaye ne nkola mafina aba asobola okunyamba aba wibo obuyambi mafina nyamba so kicho zaako okutwaliza wamu mu mbeera gy'olimu ate saya kakati mutuufu ekyokuzzaako mbadde nsaba mba nkola ku bukowozi aba wibo obuyambi banyambe awo nkoowoola mu mafiina kubanga awo ayambye nnyo abantu bangi bayirawo ne mukama akimuweera omukisa ate amafiina ffe yatugamba bakadama tiffe ajja kuyimirira bumu naffe mu bubi ne mbulungi ffe ajja kuyimirira atuyambenga kati nkoola amafiina mukwano nnyamba mu mbeera eno gye mpitamu abaana ange tebasoma bino byonna obijoyininga kasita nawulira ekikwatagana n'abaana n'okunnyamba okuwona ebbeere kubanga bo bangamba n'okulijjanjaba sirijjanjabira wano nsasule sente za ezimpisa mu sikaani eya wano e Uganda eri ebweru bagenda kunzijjanjaba kwe kuteekayo miliyoni ezo mukaaga eri ebweru bagende banzijjanjabe ng'ate nga bwe nkola kwe kutunda obuyumba bwe nali nnyina sobola okugenda ebweru banzijjanjabe nga bwe nkola ng'ate n'abanange bwe basoma ate ng'abanange bali mu nsi yabweru. Ebyo byonna nga bwe nabitunuulya ne ngamba nja kufiirawo nteekemu kyonna kye nnaaba nnyina sobole okutwala abaana bange mu nsi y'ebweru. Waba ddala nga teyali mufere. Ya, dokita waba ddala teyali mufere. N'okututuukirira ajja atunnyonnyole essaawa ya kakati kimukaluubiriza. Bw'omukubira essimu tagikwata. Yeebuzaabuza. Kati bw'oddamu n'omukubira oguddako ng'agamba wankubiddeko ng'essimu sigiina kati obadde ogamba oti oteesa otya ate n'ekirala ndabanga jasi eyali mukwano gwange ate kati twatandika tubeera ffembi zino essaawa yanzirukako abeera waabwe mbeera nzeko olw'okuba nti essaawa kati tetulina kye tulya
Waye yandibadde kati akubeererawo. Kubanga nze okumukwana namukwana n'ekigendererwa ky'okunzijanjaba. Ng'angamba nti wenna abantu se mu mbeera y'okwetaaga omuntu okunzijanjaba. Jasa ajja kumbeererawo. Naye kajuzi nasula nfeyintingira mu nju, mutabani wange yazuukuka ne muzuukusa nampa ku mazzi n'enywako. Jasi zine essaawa talina w'alabika abeera waabwe. Bw'omukubira. Bw'omukubira n'akugamba ndi eno mbeera mbi. Sina na transport, sina na za airtime ezikukubira. Tacha ina mbu airtime wankubira. Kaya chandiba chitufu taina, chwe chitufu taina, ransonga nti tetuwa kwa maonga tuine seni. Chiyumba wechari chitandu so kwa atira yo, ate wenavira yo, kurobu radenga na bobu nsuseko. Nore chonko wola buli muntu asobola okunyamba. Nala wa story no nemu kwa atako, bami mbade nsaba munyambe, mutima mulungi. Bamikwano nsaba kunyamba. Embeera mbi. Ninga atakolangako kati ndi ku kisenge. Emyaka gyange esatu egye Saudi gyansala. Olw'okuba nagwa mu mikono gy'abantu be saategeera. Nali ndowooza dokita mutuufu nga bwe yali. Bw'owulira erinnya dokita ng'akunyonyodde ndi musawo ndi dokita. Kubanga namubuuzangako n'amakerenda agamu. Dokita obulumi bundi bubi. Wawure na mirida o brufen na mumira nyo brufen weye weru. Ali milgram zero kaga. Katwe na mumira na mpisa bubi. Na andeta ulcers. Kati na andeta no kulumizi wa mtima ngampuli langa ya kwa umuliro. Oroku banti yali doktor chemba mugamba. Doktor, dagala chiri emba nkozesa. Yanku bile chifana ni dagala ningena nendi gula diampo nya. Nga nze ndabira ddala musawo. Ali n'ekirala tosobola kuva eri n'otandika okubuusabuusa omuntu. Okusinziira nga munno bw'aba amwogerako. Bannanga ababiri nga bwe baali bamwogerako. Nange kwe nasinziira ne ngamba waayo hayira gyali jasi gyali bonna bagenda. Ate nange ndi mulwadde Saudi nyina gifuluma kudda Uganda. Fune treatment we malo funa treatment. Tugende mu nsi eddako. Naye si bwe kikyo we kyali. Abantu baffe abo abandyagadde okubanga bakudduukirira obanga bakuyamba bayinza kusanga ku namba ki? Ennamba yange oba physically bayinza kusanga wa oba na? Essaawa ya kakati ndi wano mu Matugga. Essaawa ya kakati mbeera Matugga. Mu maaso gaffe kye kifo kyokka kyokka kye bookyezaamu ennyama y'embuzi muno mu Matugga. Mu maaso ga ffe bookyezaawo ennyama y'embuzi. Ennamba yange ey'essimu eri 074 02 69 69 n'osembyayo 9 074 02 69 69 n'osembyayo 9. So kutwaliza wamu yembeera eyo gy'oyitamu. Omulanga obubaka eri dokita. Dokita, nali nkwagala ng'omuntu nga sikuyinaako obuzibu. Nekirala nali nkwagadde nnyo olw'okuba nti wali ontuusizaako ekintu kye nali nayagala edda okuyingira mu Australia. Nga mpulira nkyagala nnyo. Twatandika tugenda South Africa, twamaliza tugenda Australia. Kale ne mpulira nga nnyongedde omwagala. Kati kye mbadde nsaba dokita, yatunnyonnyola n'atugamba abantu abakola ki? Abamanyi. N'annyonnyola n'atugamba nti akola nabo. Mbadde nsaba atuyambe engeri gye yali akola nabo, nga bwe yali abeera nabo, buli kimu. Atuyambe ffe atukonekitinge. Oba agenda abanje ssente zaffe kubanga zonna twaziyisanga ku ssimu ye ne tuzimuweereza. Atuyamba atugireyo ssente zaffe zonna ze mubanja azinzirize. Kye mbadde nsaba. Embeera gy'oyisemu yonna okutwaliza wamu, bubaka ki bw'oyinza okuwa omwana oyo kati ali e Buwarabu mu kiyumba, ali mu nsi yonna mu kiyumba akakalabya, ate era bwe tumala awo n'oyo eyandyagadde okuba nga agenda okusinziira ku mbeera gy'oyisiddwamu?
amagazi gempa abawala abali mu kiyumba. Nze obuzibu obwantuukako bwavako nti neesiga munnange gwe nali ndowooza antwala ku kintu ekituufu. Naye ate nekivaamu nga si bwe kityo bwe kiri. Ate ne passipooti tebikyali ng'ebyedda nti otuula w'otudde ne bagikukolera ne bagikusanza. Bannaye temukkiriza kubabba. Komawo ne ssente ezo zonna nga bw'ozikoze, jangu wano weekolere buli kimu kyo mu mikono emituufu. Passipooti tebagikola nga toliiwo. Ekyo nakiyize. Passipooti bagikola bakulabako, ate gwe weekolera interview. Tewali akukolera interview. Awo we baasinga otukwatira ne tutabuuka. Singa awo twali tumanyiiwo, singa at least oba twasevingangako. Naye yatulimba nnyo. Kubanga passipooti singa zaafuluma ziri origin. Oba oli awo singa twagenda. Naye passipooti okufuluma nga teziri original. Kye kyavaako ekyanyiiza oli omuzungu n'atambula n'agenda. Naye saamulabako. Yatukolera bicupuli. Omuzungu ye saamulabako. Naye mu kuwulira ng'ayogera nalabanga oba nga gyali. Yadde baŋŋamba nti taliiyo. Ng'oyo oyinza okwesanga nga nayo yali mpewo nga baalina omuntu waabwe yali eri eyeefula omuzungu. Naye osanga yali mpewo. Oba osanga na muntu alina wano Uganda nga yali mu kutufera. Wabula yafuna ennamba ya ng'atumanyi. N'ekyamulekerawo okwesiga bannammwe. Omuntu omusanze ku kyeyo, tomanyi bibyayi waabwe, tomanyi bimufaako n'omwesiga nnyo, tomanyi na mbeera ze. Obuzibu bwava mu kwesiga bantu. Singa saayisiga jasi, singa kino si kiriimu. Yeah. Mange okusinziira ku mbeera gye walimu, ndabira ddala nga yali nnungi. Bwe mpulira kino kati ky'oyita. Neesiga nnyo jasi, ne mwemalirayo. Namwesiga nnyo ne mwemalirayo nga ndowooza ndi ku mukwano omutuufu ogwa namaddala. Naye ate n'akajja nkizuule kirabika nali ndi ku mpewo. Yeah. Weewaawo, atrabo mulungi, ndowooza owulidde emboozi okutwaliza wamu. Olina emboozi gye wanyumize ye ey'okukukusa abantu eyo, katono nnyo njagala gifunako. Kubanga mpulira abaana bangi abatoloka mu biyumba, mpulira abaana bangi abagala okutoloka nga n'okusobola okutoloka tebasobola. Gwe kino ekintu okyakivinga otya n'osobola okubanga naawe ofuuka batandika n'okuyita madamu ng'oli eyo naawe olina ekiyumba. Kubanga bangi be ndabye abalaajana abali ebuwarabu eyo nga baagala okuva mu biyumba gye bali naye nga tebasobola. Gwe okikola otya bw'otyo n'osobola okubanga oteekawo n'ekifo n'osobola okubanga osobola okuteekamu abaana abawera n'ekinaana. Ekintu ekyo eky'okutolosa abaana okuva mu kiyumba kibi. Lwansonga kya affectinga kampuni eba yatwala oyo omwana kibi. Naye ate kirungi ku mwana gwe kiba kituuseeko. Lwansonga eno mu kiyumba madamu waakukuba, madamu waakutwalanga kasasiro, ate n'addamu n'essente n'azikunyaga. N'obeera ng'okozesa omwezi omwaka mulamba nga naye nga tebakusasudde. Naye ate so nnene wabweru bw'onkubira essimu n'oŋŋamba munnange ne bayirawo ne wana eno waliwo abaana b'ennyamba ne mbawa ebiyumba ebituufu. E Saudi tulinayo ebiyumba bya ngeri nga 2 oba 3. Osobola okugwa mu mikono gy'abawala abeetunda. Era kibadde kimu ku bibuuzo byange bye ŋŋenda okubuuza nti naawe wali okola ogwo gw'okuweereza abo okutunda naye sooka omaleyo. Ebyumba bya miundo ebi. Bw'ogwa mu kiyumba ky'abawala abeetunda, akagoba kaba kaweddemu. Bw'ogwa mu kiyumba eky'abawala abali nti najja kukola nga epapa siri emuleese, awo oba ojja kukola essente ekuwoomere. Lwa nsonga bw'oba wajja kukola n'okomawo okuva ku mulimu, bwe mmala okutolosa nze natuukanga ne ku sayiti. Ne ŋŋenda ne nkubuuza oli ludda wa mulyango ki? Ne nkugamba weetegese kyenkana ki? Ekkubo lye nkwata bwe nti
Nenzija nengupikinga ate siri enfulumira mu bwenti. Awomba ngamba driver chuka tudeye no jetuva. Nemu jayo muwala. Eri bwogenda bwoti kamera emalayo. Bwomugenda bwoti kamera emalayo emotoka neku recordinga. Naye ate bwochukira waneno bwoti kamera temalayo mmotoka. Ngera situ kamera webeera awo ze nkomeno. Kati webe kwate side zeno. Ate ngolusi tebakulaba ng'oyingira. Toyingira mulyango gwa kamera oyita ofananga ayita ku mmotoka ze nenkutuukako ne tugenda. Nga nze nabimanyi engeri gye mbitambuzaamu. Nga ntolo olunaku nga nyinza otolosa abaana bana. Nga ate nga nze nkutte mu Pakistani ne mugamba tugende ku site naye nga simunyonyodde nti ngenze kutolosa. Sikimugamba. Mwaba driver beri ba Pakistani abasinga. Simunyonyo nti ngenda kutolosa. Nze olubo okutuuka ku site nze nkola mulimu gwange ye musasula nga ntutenze okukoonayo na kudda. Watolosanga bana Uganda boka? Natolosanga bana Uganda na bana Kenya. Okay. Ebe natolosanga. Okay. Nayo kutoloka kuno omwana bwatoloka najja. Akasente kawerako. Aba akola 10 miezi, 12. Ate mu kiyumba akola nusu renda. Kati akasente enebweru kawerako. Ekireetera abaana okutoloka lwa nsonga nti kampuni gy'aba yayitiramu. Omwana olubo gamba kampuni ni mu mbeera mbi olw'okuba nti bo babeera wano mu Uganda nga basigadde wano ebyeri tebabikola ki tebabimanyi ate omwana bwe bayitiriza okudda ku kampuni balowooza nti omwana tayagala kola ne batamanyi omwana tanaafuna mukisa gw'ennyumba ye naye ate n'abaana bwe batuuka eno ebweru n'afuna omukisa gw'ennyumba ye ate munnange atuuya ddala mu nnyumba n'agimalamu emyaka 40 n'akulira ddala ng'ate bamuwa 1200. Birimu emikisa. Okay. Era bw'atuuka eri nabyo bimanyi okugaana n'abeera ebweru nga zaakola ze zimubulako nga tebamusasula oyo naye n'omugamba munnange. Sabako n'aba ku munnyo kola bw'otyo omwana n'abeerawo. Omwana bw'agwa mu kiyumba ekyo y'okwetunda. Nga mama kiyumba atwala ekiyumba ekyo. Alimu akaze k'abasajja. Tata kiyumba muna Uganda. Ajja kujja ayagala omwana. Ayagale ne mama kiyumba mwenna abagatte mwenna abafunisa embuto. Okay. Bw'omala ekyo jjukira bwe bakutandikako oba owulira ng'oyagala. Ovaamu ng'otandika ng'opiikinga omuze gw'obwenzi. Naye nze olubo okukuleeta ne nkutuusa mu kiyumba kyange nkugambirawo. Ebintu ebi teri kwebaka na musajja. Teri kufuna ne boyfriend ali wane Saudi. Ebyo ino byesonywa. Ne nkukwata ng'omusajja gw'oyogera naye ali wane Saudi. Era o there and then ali njawukana nawe ne nkugoba ne mu kiyumba kyange. Singa kuba ebintu bino abantu bangi bagamba nti kino kye kimu ku ebyo ebibonyaabonya bakadama abagenda ebweru eyo. Nti kubanga abasinga bava eno nga bazaddeko abamu bava eno ng'olwedde beetabye mu mukwano okutwaliza wamu. So nti kibayisiza ddala bubi. Omwana bw'omutoloso osooka musomesaamu. N'omutegeeza nti wano w'otuuse tewali musajja kubanga nze Saudi saafunayo kona musajja wadde n'omu emyaka esatu gye namalayo seegattangako wadde n'omusajja n'omu seetabangako mu bintu by'ebidongo mu zipatizi ebyo saabyetabangamu ate nga saali mu kiyumba buli lw'ompanga otuuse Saudi n'oyagala ebyamasanyu essente ojazikola ng'ozimala mu by'amasanyu. Lwa nsonga competition ebeerawo nnyo. Oyambadde otya, onyirira otya, enviiri osibye ziri zitya. Nze mu kiyumba kyange mu wasinkaniranga abaana ng'obuviiri babunyodde bunyozi nga temulimu bye basibye. Nga mama kiyumba ky'obeera n'abaana kye babeera. Mama kiyumba bw'obanga oli wa midigido n'abaana babeera ba midigido. Mama kiyumba bw'obanga oli mukyala nga olaga kukola kubanga nze abaana nabatolosa nkola kati we nabalaga nti ebbeere linnuma nnyo kubanga nali nkola ku mukadde nga babeera ewaka ng'era bakimanyi ndi ku mulimu nali nkola ku mukadde naye natuuka ekiseera omwaka ogwo gumu ebbeere ne linnemeera nga sikyasobola kubeera ku mukadde ate n'omukadde wange eyali amanyiridde n'afa baamutemako amagulu yafuna sukaali
nibamutemaka amaguru kati bali balumbira bali balumba kutema mikono kupanga ne mikono jali jitandisa okumera obuntu ah kati mu process eyo bwe bamutwala mu theater bamuteme mikono awo we yafira naye nganze mu kiyumba nali sina mbuzibu bwonna nga tuli bulungi nganze abaana bange banjagala bampita mami naye ne mmala nkizuula nti oyina omusajja yenna nganze ofuluma ekiyumba kyange. Abambagamba nti ate bw'ogenda eyo n'oba ng'ogenze kwetabamu ebyo nti ssente zifunika mangu. Abamu bwe bagamba neera abasinga babalira abaana wano nga bababaliddenga okukola omulimu ogwo bukuli okwangu ennyo era okufuna amangu. Kyandiba kituufu sijja kiwakanya lwa nsonga nti mikwano gyange gyali giŋŋamba. Bwe weebaka n'omusajja omu nga oli mu kifo ate n'ebintu ebyo biri mu location. Wawoli tosobola kubanga oli eno wansi mu katanga n'olowoozo jafuna abasajja abategeera abagaba kusente era ab'omu katanga bwe bagenda okwagala ofuneyo nusu 12 naye ate bw'oba oli located mu Soweedi n'ofuna abasajja abali mu Soweedi naye n'obulamu bwo bubeera ku risiki obeera ku risiki nnyo bajja kuwa ebitaano naye enkya bakutte. Naye ate wano ojja kugenda okola 12 mu mwezi oveyo ng'oli mulamu. Bayinza okwebakako kirindi. Bayinza ate bwe amala ozzukuwa omusajja yennyini akwenda okwebakako omusirikale mu poliisi. Yennyini yagenda okuzigira banne abagamba oli omuwala ali wali yeetunda. Bw'anaalaba nga omulala yingidde mu nnyumba n'ajja ne yakwebakako obujja bujja mukwata akuzigira abasirikale. Ate bw'akuzigira abasirikale ne bamugamba nti bwetunda baba guba musango gwa kutta. Kanolwekyo ogwo mulimu nze nganze sigwagalya dda kubanga gulimu obulabe bungi. Essente bazifuna abazifuna naye nga mubi. Mubi eri babattira ddala eri babatulugunya abawala babafumita ebiti mu bukyala bwabwe. Naye ate wano w'ovaayo n'otoloka n'ogenda mu kiyumba. Nokola nali n'ekirala advising nnyo omuntu bw'oba mu nnyumba mwe bakuteeka nga kampuni yakuleeta n'ekuteeka mu nnyumba nga tonnabasinkana buzibu obukutuma okutoloka kubanga wabuzibu obusinga obutulosaaba boosi waamukuba amukubira ku mabbali ga butto omwana n'avaayo ng'ayidde omwana n'avaayo nga boosi yamusala ebyo byendabanga y'ensonga enkulu kubanga wamala okusala ekiddako kakufumita. Eyo ensonga enkulu eziyinza okukutulusa naye waliwo bano abatoloka ku lw'obusongasonga obutaliimu magumba n'omugamba kati lwaki watoloka bakakutwala omwezi gumu tonaana mmanyira kwogera Luwalabu onoonya batoloka kibi nnyo baba batira kampuni akatale naye nze ekyasinga okuntolosa ahe n'enkyagala nnyo ahe n'enkireetera n'enkisiga n'embalala n'enkikolamu n'omulimu lwansonga nze boosi mutabani wa boosi yankwata ate bwe nagenda okunyonyola boosi yankuba bukubi empinga neebasa mu ntebe aye naye ng'ayagala kunkozesa era we akaganya ke nafuna bwe yayimirira okwambulamu empale awo teyaddamu kundaba we nayitira. Ne mutabani ye yakwata n'ayita teyankwatako ye mutabani we ye yali ayagala kozesa maanyi ga kikuba ate bwe nagenda okuloope wa taata ye yankuba bukubi mpi nga nsuula wali mu ntebe kati bwe yagenda bwe yayimirira okugyamu empale awo yakoma okundaba kubanga eri otambula na simu yo ng'ekuli wano kubanga essimu ye sister wo essimu ye muganda wo aba agikulekedde kuba abamwera mpulira bazibajja be bazibajjeko aba bazisa bazikutte bubi oba togiwadde ne batuuka okugyako essimu naye ng'essimu gy'olina okusooka okwegendeeza mu nnyumba y'omuwarabu wadda wedda osulo gikyaginze ekiro awasigadde n'ofuna okwatanga olugoye kati nga luno olutungira ene emabega ensawo kati ye essimu n'ebeera muno mu nsawo nga naye ng'entungiremu ng'omuwarabu tagiraba ebiteeteeyi gwakikuwa okisala wano n'okitungirako ensawo ze nali nakola akasawo bwe bati nga nyambala kambale ng'akakasawo kasimu yange kabeera muli bulugoye lw'ennyambala nkasiba ne nteekamu essimu yange. Mwe bamama kiyumba abaana tembayisa bubi kubanga buli abaana b'owulira mu biyumba babirojja mwe abatuuseeyo nga bana Uganda nammwe ne mukola ebiyumba bwe bityo mwe abaana
tembali saka kanja. Abana babali saka kanja kitufu. Ekiyumba ekyo kyabaliriddwa mwaka kanja. Ekiyumba ekibeera tata kiyumba. Mama kiyumba olubo kutebereza nti oyinza okubanga oyagala tata kiyumba. Of course akakanja obo ojakalia. Naye bw'oyingira mu kiyumba tekiriimu tata kiyumba, tekiriimu biki. Omanya nti otuuse ki ewaka. Ale ne mama biyumba abamu. Bamanya abaana obbawa essente ez'emmere. Aye n'agaana okugula emmere. Ennyumba n'ebeera nga teriimu mmere ate ayagala abaana bamusasule. Ekintu ekyo kibi nnyo. Ayina sooka teekawo ekirina okusooka olyoka ozzeeko ekiddako. Nze kye nali nkola nga nkola shopping y'emmere. Ne nteekawo ne Wi-Fi. Wi-Fi omwana yakakuwa efifiterye ate Wi-Fi eweddeko ate oyagala agende ku mulimu. Kiba kibi nnyo kuba kulyaza amaanyi. Nze nali nga buli kimu nkiteekawo mu kaseera akatuufu. Nga nkola shopping ya nusu lukumi, fridge nejjula, teri mwana ayoya. Buli mwana agamba njagala kulya nkoko mweri, njagala kulya kino mwekiri. Ebyo ebisinga okuddusa abaana mu biyumba. Ate n'ekirala kugula ku baana emikwano. Tuogere katono ku mbeera abaana ng'oggyeeko ekyo embeera abaana gye bayitamu kubanga abaana bangi bwe bagenda eyo weesanga naye atali mulokola dda alokose. Beekwasa kati kuba bagamba embeera gye babeeramu, loneliness gye babeeramu, embeera eyo yogyogerako. Ekireeta abaana okulokoka eyagenda nga mulokole yagenda musiraamu n'omusanga nga alokose. Kati eri we muba kutuuka ng'oyagala ebintu bikwanguyire olaba ng'olina kuyimba kimu Yesu n'omukoowoola ku makya na lwaggulo lwa nsonga abantu b'eri nabo si bangu. Abantu b'eri takutega butwa nti abukuteze nti obulabye, takutega nti abakola ekyamu ng'akulaze. Ate abantu b'eri abawarabu b'eri sawa emu aba anyize sawa bbiri ng'aseka. Tosobola mutegeera. Era bw'osinkana omuwarabu akuuma obusungu ne bumala essaawa ezi taliiyo. Essaawa eno aba anyize essaawa eddako ng'aseka. Ayinza n'okuyiira amazzi n'aseka. Gwe ate ng'owulira kikukosezza. N'akuyiira amazzi n'aseka, n'akukola ekintu. Omulala ye talina buzibu naawe. Kati gwe n'ovaayo ate n'onyiiga. Era of course olina kukoowoola Mukama kutoololeko obusungu obwo. Osobole omumanyiira, omwagale nga bwali. Osobole omufunamu ekiba kyakutwalayo. Naye bw'okuuma obusungu ate ng'oyagala essente ze, ajja kukuyita akutuma ogaane. Kati n'olwekyo olina kutoowoola okukoka busungu, asobole okukuyita ogendeyo ng'olina smayiro. Kubanga smayiro eno tetambula na feesi ennyiivu. Smile etambula na feesi ensanyufu. Olina kusooka kusimayiringa n'omulaga essanyu. Oba yakukoze ekyo oba yakukoze ki, olina omusimayiringira. Osobole okukwasaganya embeera. Abaana bano abatasoma bana abaana bo lwaki tobaze wa taata? Bange wa taata bayinza okubanga baali basoma. Lwaki mu mbeera bw'eti tobaze wa taata? Ekyokubaza ewa taata tekyandibadde kibi. Naye ne we baali ewa taata nze yali asindika school fees kubanga nali Saudi ng'era basoma ne coaching. Nze yali amusindika. Taata abo yali musajja nga yeekolerera ng'alina essente ze ng'aweerera abaana baabwe, abaana be ng'abaweerera. Yazaala abaana ndowooza bali mu mukaaga ku musanvu. Abanze abange bali basatu. Yali aweerera bulungi abaana be ng'akola bulungi. Naye yali avuga piki ne wabaawo munne amutomera n'ayingira mupiira gy'emmotoka. Kati bwe yayingira mupiira gy'emmotoka na piki n'esaanawo, naye mwennyininyini gana amagulu ne gakyukamu ne bamumenya. Era we nali e Saudi namujjanjabako n'abaana nga we mbalabirira. Naye ngenda okugendayo okubajjayo bambi. Ye yali engeri gye yali amanyi nti ngenda kuddayo okudda ebweru. Abaana yali tayagala mbajjayo kubanga naye abaana kwe yali aliira. Naye nze abaana ne mbamubbako olw'embeera gye nali njagala abaana mbatwale.
kate sawa ya kakati jali neta ina buyambi bonna ebyemwe ebinkabya singa mbadde nagenda bami nani muyambyeko twayawukana mbubi naye ate si kirungi kuuma busungu akola obubi ate omuddeza bubi era ne we nali e Saudi namuyamba namugulira essimu nemugulira ebintu nemugulira TV kubanga bye yali ansabye nalimuwa nga n'abaana mbasomesa n'abataali banga ababe be yali ayina naye era nabo nali mbasomesa era ye bw'omukubira essimu n'omugamba yiira mulali wati ne bwati agamba singa mbadde nnyina omukazi we nani muyambye bw'aba ayinayo ettaano bambi atuweereza era yangamba nkusabira Mukama akuyambe mutambule bulungi n'abaana bakole ki babeere nga banzijukira yafuna omukyalo omulala bwe navaayo bwe nti ekyatwawula era byali bya mukyala bambadde ndowooza nti kugenda Buwarabu abamu Buwarabu eyo mutoloka butolosi mudduka buddusi abasajja ne beekyanga oluusi anze ngenda okugenda Buwarabu nga tumaze okwawukana ng'era abaana yaabayina naye ngende Buwarabu yali akola ngera nga ne ssente ayina ng'ali bulungi ekyatwawula yafuna mukyala nali n'akafuna olubuto n'afuna omukyala omulala era omwana w'omukyala oyo yenkana ne mutabani wange omuto kyekyatwawula kale omuntu yandyagadde ogambye ebbeere lirina kansa lyakola ki naye tetunalirabako omuntu asobola kakasa nti oba ddala olina ekizibu kya kansa ku bbeere oyinza okulaga bana Uganda Kane eno kengedde ne kano kengedde bwagala kubaluka ya bangamba kansa yasinga kulya wano ku nnywanto kwe yasinga okulya kati byagala kubaluka Ne wano we nkutte wokka mpulira nfa bwe ndita bwe nti mpulira obulumi obw'amaanyi dinnumira ddala sobola kwambala kaleega dinnumira ddala lino lyerikwetaagisa emitwalo ataano ataano okutandika chemotherapy kati we mara chemotherapy bangamba nyono sasula miliyoni 2 n'ekitundu okulisalako Okay.